So eno propaganda yababako kwesa manyaga abalala okuonona n'okulimba ndoza tukozesa bubi immunity eno gye batuwa mu parliament. Kirungi nnyo n'oyogera ekintu nga kya bwesimbu, nga kya mazima era nga kitambula bulungi. Ntwagala kuvumirira nese kuvumirira yena abavaayo ne boogera ebyo ebitaliiko mutwe na magulu. Era tujja tuli kuba how do they oba nkyogere ntya mu Luganda tuli kuba challenginga. Ndi wano okuwakanya ekigambibwa nti naweebwa enguzi ndyoke mpagire ekiteeso ekyo. Ekiteeso kisiima president engeri gy'akulembeddemu mu Uganda mu kulwanyisa kisenyiga kino ekikambwe. Kati kye mpakanya kye kigamba nti nina kye naweebwa ng'ekyojja mmiro ndyoke mpagire ekiteeso kino. Kati ekikulu eky'abantu okwefuula mbuno banuunuzi b'eggwanga abalala tuli the sinners. What do you call sinners? Abatunda embuzi. Sinners. Sinners. Ababi. Si babi nawe. Noonya ekigambo kyennyini. Aboonoonyi. Baagala kumekinga ffe tulabike ng'aboonoonyi bo balabike ng'abatuukuvu. We banaleeta obukakafu, we bataleeta obukakafu, tugenda mu maaso tuba following ku individual basis ng'omuntu kino omu. Kubanga bali kukozesa parliamentary immunity okwonoona amanya gaffe. So si kituufu ekyo era abo abantu tugenda kubatambulirako ababaka. Tulina ba lawyer, tulina buli kimu naffe tugenda kufa following nga bwe batufollowinga. Baatulaba ne bakola allegation ezitaliimu naffe tujja. Kubanga ogwo guba musango gw'okwonoona erinnya ly'omuntu. Kibi nnyo okwonoona erinnya ly'omuntu ku bwereere. Era nga njagala obakakasa nti nakikola nga ntegeera ng'era ndi mumativu ku ekyo kye nakola ekyokuwagira omukulembeze waffe Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni engeri gy'atukulembeddemu obulungi mu kulwanyisa kisenyiga kino ekikambwe. Forged. Honorable Karahanga and his cliques have mastered the art of conning Ugandans with false information, and this must stop. They pride in bringing others down, which is very unfortunate for leaders at this level. From our preliminary investigation, this group is aiming at causing animosity between the executive and legislature so that it can escalate to a constitutional crisis where parliament will refuse to pass government programs. Luckily, we have known them early enough. Mwede musola kuchira abantu bulimba. Bagamba nabawasente mutemwogera nga parliamentary press association munabagula. Oba milioni kumi, mwena muli worth a million kumi. Babonona amanya, muna bagula. Wavaayo omukumwe gwe nawaako yadde nusu ataano. Okujjako nga nkuwaddeyo mutwalo nganze, ng'omuntu, ng'oba ng'onsanze ku kkubo. Naye era sikuwa nti nkolera amawulire amalungi. Kiki kye tukweka mu kyama. So nammwe baba blackmailing era nammwe njagala muveeyo.